I call on all parties to put the country's needs first. Only dialogue will prevail and lead us to peace. For my part, I remain open and available for transitional talks until I hand over power to a democratically elected president. Kampoure afulumizza ekiwandiiko ng'ategeeza nti entebe wa pulezidenti bw'eri enjereere ng'asaba babeewo okulonda mu nnaku 9 zokka. Ono waaviriddeyo okwogera ng'abantu babadde bazzeemudde okwekalakaasa nga baagala alekulire. Ab'oludda oluwabula gavumenti nabo babadde balemeddeko era ne bamuwa n'amagezi ga bwereere nti alina okuva mu ntebe n'ewooma afuke ng'omuntu owa bulijjo. Omwogezi w'amagye mu ggwanga lino yategeeza abantu babadde bali mu kwekalakaasa ng'omukulu ono bw'apondoose n'akkiriza okuva mu ntebe. Onakula eggulo abantu b'ekyayi ne basalawo okuteekera omuli wa palamenti y'eggwanga lino mu ngeri y'okulaga obusungu. Kino kyaddidde abaka okwagala okukyusa ssemateeka omukulu ono afugidde bannansi emyaka 27 ayongere okubafuga. Kyokka yalabye embeera ng'egaze n'akkiriza nga bw'atajja kwesimbawo okujjawo okumalako ekisanja kye mu 2015. Wabula bannansi bamusabye alekerawo okwekangabiriza ave ku bukulembeze kubanga emyaka 27 gy'abafuze gimala. Ab'oludda oluvuganya gavumenti n'olwaleero balumazibwa ku ng'abantu okweyiwa ku nguudo balaga obutali bumativu n'ekyomukulu ono okugenda mu maaso ng'amaamira eggwanga lino. Kampoure yakwata obuyinza mu mwaka 2018 ng'adda mu bigere bya Thomas Sankara.